Muno mbaka buja genda eri akachiko kebio kulonda, akachiko kebio njigiriza, kebio vigezo Uganda National Examinations Board. Nevi tongo lebia government vyo na vyo na. Manyibu lunji nyo, njewali yo baloya, nabana Uganda, ababa wandi kide, gabagala, okumanya, kubikwata kukusoma kwa President Museveni. Kubikwata kukusoma nobu higirize, kubamu chala we Janet Museveni. Na abamu kubakungu, aba NRM, neba minister. Mubadde bambangu nyo, okuwayo ebiwandi kubiange vyo na. Era njagala okubasoomooza. Bwe mbanga ddala, mugamba nti temuyina kyekubira. Bwe mbanga mugamba mugoberera amateeka. Njagala okubasoomooza. Okuvaayo muweeyo ebiwandiiko ebyo ebikakasa nti President Museveni ayina obuyigirize obwetaagisa. Njagala okubasoomooza. Muveeyo mulage nti President Museveni obuyigirize bwayogerako ddala bw'ayina. Njagala okubasoomooza. Muveeyo mulete ebiwandiiko ebikakasa nti ddala emyaka President Museveni gy'agamba gy'ayina. Era njagala okubasoomooza. Okuvaayo okakasa nti ddala President Museveni muna Uganda nga bw'agamba. Ebyo abazo byogerako ebirala nja kulindirira ebibuuzo byammwe basebo banyama. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Boom, the final channel introduced really this channel. This is the best channel. Yo man, Mutima go we gukunda. Yo man, ya neku the final channel gukona. It is the final channel. Zanera said SPV Graphics. Interview ya Bobby Wine najikute rede yo namba. Na eka tu yunkute medde muko. Ebintu ebikulu dala Bobby Wine biya yogede. Echifula Bobby Wine okubera nga ayagalu abantu bonna. Kwe kubera anti abantu. Bala vila dalango kubona abo na kwabwe. Mu generation yabwe kwe kuno kwennyini kwe bayitamu era ensoma ya Bobby Wine okubeera weti sinti kuba yali ayagala omusajja akugambye bali mu family ya abantu asatu banji mumanyi okusoma kweddawe kwali kati Bobby Wine anyonyode lwaki ensoma ye eri bweti era nanyonyola lwaki maxize zisobola okubeera weziti kamukute merete merenga nyonyola ku nsoma ye mukuwe sawa zino kaka santi bangi kumwe muri mukwebuza chaba kuchi okusomera primary mu masomero kumpi munana secondary no kusomera masomero musamu university no kusomera mu universities nya ngate university emuyo ka giba kutikinde njaja chitia ejo ejo nacho yacho gira ko bwindi nanani njo bulambu wange ngubade wako kupambana obulamu bwange okufanana nako obulamu bw'abantu abalala kubadde wa mitobo era nze okusoma kwali kusobola okugaana kubanga mikwano gyange binakola nabo bangi nnyo okusoma kwagana si kuba tebaali bagezi mu ssomero si kuba baali tebaagala kusoma naye olw'embeera gye baali balina okuyitamu okugeza nze taata wange yalina abaana abasukka 30 nga tayina n'abaana abalala balabirira kugamba ngu famiry abaana betusukka 40 so ng'okunyigirizibwa ku nsawo ye kungi maama wange yennyini yalina abaana beyazaala mu lubuto lwe abaana 10 naye ate ng'ayina n'abalala abaana batazaala naye nga baana be baganda baffe bafenna balina otubeezaawo so ebintu bya school fees fe byalinga bizibu okusoma kwaffe kwalinga kwa mbirigo nze nakyogerako nti maama wange engeri gyali omusawo yayinanga okusiba akagere kange plasta kubanga sayinanga ngatonetuka kusomera ng'olina okuyingira ng'owenyera omusomesa akubuze lwaki toyambadde ngatonga banno ng'olina omunyonyola nti akagere kakoze ki kalwaddi naye ngaakagere si kalwaddi era olumu nabanyumizaako nti omusomesa yansanga nze yazaawenyera ngate ensamba omupiira ku lunch time nagamba akagere kawonye bwe namulengera era neziramu nempenyera so bwe bwobulamu nze bwe nakuliramu siswala kukyogerako kuba obulamu bwanfula kitenge era manyi nti abaana bangi nyeeyo mu ghetto abayise mu bulamu bwe butyo bungi n'abalala abali mu kuyitamu tekiswaza okubanga otoba mu mbeera eyo kuba nze mbagamba nti ensi enoonya oyo omuntu akoze ekintu n'akikkusa so si oyo anyonyodde nti kyannenye kubanga ndi wano kubanyonyola nti nakikola ne mmalako mu bugubi obungi ennyo so si nti mu bugubi obungi ennyo nalemererwa nedda fe tetugenda kulemererwa basebo ne banyama manyi nti bangi nnyo okubanaffe abaloodi abaafuna omukisa ne basoma
bulungi nyo mbakumba mbayoza yoza Katonda yabagala naye oboli awo abo tebasobola kumanya kyenjogerako nenga bujubato nimeyagamba he who feels it knows it. So eyembera yetuise mbaganda bange mpita nyo awe kololo SS nesanga abana babavu nga bali ku gate chokaba nabwe elimunda bali mukola bigezo nenga bano bo bali ku gate balemeseddwa okuyingira munda batambudde oboli awo atambudde kuba mpererwe najja kusomero kubanga ayagala okusoma naye ngembeera temukkiriza mu mbeera eyo bangi nnyo bayingira mu bitabo mu bigezo nga n'obudde bwaweddeyodda nz'omu ku abo abaana ababeeranga ebweru ne beegayirira oboli awo n'oyita kitaawo oba mukulu wo nannyonnyola baasa oba nannyonnyola omusomesa bakukkirize osobole okukola ebigezo so n'okunyonyo n'okusanga nti oweeoli awo ebigezo ebimu tetwabikola nga bwe twali tulina bikola oboli awo singa embeera yali esingako obulungi singa twasoma bulungi eyo no yemu ku nsonga lwaki nfiirawo okulaba nti tewali mwana wa ghetto abeera mugezi naye ate n'alemesebwa mu mbeera eyo ensonga lwaki nfiirawo ndabe nga tuyitereza kubanga be nayitamu si buli omu nti asobola okuyitamu n'atuka olwaleero ng'alina emisanyizo ebyo embeera ebeera ng'eriwo okulwanagana naawe omwana wa ghetto. So mwe batoto wa ghetto mwe abali mu byalo mwe abali mu busomero obunyoome bwanyoomebwa temwenyooma bakyali bange bulijjo mbagamba nti baatukasuka kulalira naye twadda nabirimba baatuzaalanga ensobi naye twafuuka ensonga kati bwe ndaba avudde mu ghetto mulabanga ekimuli ekimeze mu nkokoto one yakolanga ey'omuwino yazimbye zaaka ebyevu ebigambo oba owulira biwakanya eyo mulage ku kyagulanyi yenze ebyo bintu bya ddala owulidde n'ekirala baganda bange nga maliriza njagala nnyo nnyo mujjukire nti olutalo lwe tulimu si lwangu obangu wakanya oba olwanyisa dikiteeta agenda kukola buli kimu era asuubira nti buli kimu ojja kifo esinga muganda wange guno si mulimu mwangu tujja kufiirwa emikwano oba gwe awakanya dikiteeta ojja kufiirwa emikwano ojja kuliibwamu enkwe ojja kunyigirizibwa ojja kusibibwa makomera ojja kwogerebwa amafuukule ojja kuswazibwa swazibwa ojja kutiisibwa tiisibwa ojja kulumbibwa mu buli koona bajja kukozesa abantu bwoba wadde omanyi nti bakwagala nnyo bakulumbagani naye lemerako muganda wange ogwo gwe muwendo gwe tulina okusasula nga tulwanirira eddembe ogwe muwendo ogusasuddwa kuba abamu basasudde nabulamu bwabwe mpozi njagala mujjukire mwenna mwenna abali eyo nti abantu bangi miliyoni na miliyoni abayise mu bulamu ng'obwaffe abantu abayise mu bulamu ng'obwange bali ebitundu ebisukka mu 8 ku buli 10 abo bwe mulaba abavuga boda ne zidigrii zaabwe abo bwe mulaba abameidi abo bwe mulaba ku ziwashing bay si busiru si butayagala kusoma si butasobola no naye embeera ebateekeddwako naddala abo ababakulembera embeera ebatadde mu mbeera gye balimu kati era kye kitulwanyisa emisana n'ekiro tulabe ng'abaana baffe tebayita mu mbeera gye tuyiseemu kubanga tetuli shuwa nti baana aba mu mbeera eyo banaasobola okumalako ngaffe ababazadde twamalako ekimpa essanyu nti zenjiga zino lesoni ziyigidde ku bantu ngaba Dr. Besigye ngaba Mandela ngaba Malcolm X ngaba Martin Luther King era kansubire nti abaana ba ghetto abali eyo nange banandabirako era ne bantwala ng'ekyokuyiga naddala nga nkyali mulamu njagala kumaliriza baganda bange ensonga y'emu omu ku bakulu bange Eliyawe waliwo interview gye yakola emyaka 14 egiyise mu 2007 era n'akinyonnyola bulungi nga bwe nasobola okutula P7 nga ne P6 era n'omu ku bakulu bange Nyanzi mu 2008 waliwo interview gye nalabye era nga naye yali akyogerako n'olw'ensonga eyo eno ensonga si mpya eno ensonga tezze lunaku lwaleero ku
Lwali nani nina okufuna passport nga mazokula benaweza emyaka 18 nga ze netegerera we nali nfuna passport awo we nagenda okutereereza records zange zino nga ndi muvubuka wa myaka 18 kulunsajja kudde era we nali nfuna passport na sana swearinga affidavit eyali ecollectinga obobukyamu era obukyamu ne buterera okuva mu mwaka ogw'12 kati emyaka 20 egyakayitawo. Nalabye abantu abamu ku social media nga bagamba tinakyusa emyaka gyange we nabadde ngenda kwesimbawo wano mu 2017. Yagala obasaba mugende munoonyereze bulungi nnyo sente ze babasasula okutulimirira muzikozese bulungi mukole research muleme kola nsobi ate zigenda baswaza mu maaso g'abantu. Ekikwatagana n'amannya gange nakyo nja kyogerako erinnya erimu wasentamu nga waliwo single S eddala nga waliwo double S naye nga byonna byange nga nze kyagulanyi sentamu emu eriko single S endala eriko double S bade bagufudde musango naye njagala obategeeza nti nayo neyo ensonga twagitereeza mu 2017 we nali ŋŋenda okwesimbawo obubaka bwa parliament nakola kye bayita statutory declaration ng'amateeka bwe geetaaga era ekyo ne kiterezebwa era ensonga lwaki banominatinga okwesimbawo gw'omubaka wa parliament nagenda ne mu UNEB ne baverifyinga oba ne bekenenya empapula zange ez'obuyigirize era nazo nekenenye bazikenenya bulungi kasubire nti ekyo kukiyitanya ekyo kijja kuyamba baganda baffe abali eyo emitima bigibadde gyewanise nga balowooza oba bano abantu abatulimirira bayinza okuba n'obutuufu bwonna tebalina ndi muntu agoberera amateeka mbadde muntu agoberera amateeka ate n'okugamanya ngamanyi mbadde muntu akkiriza ennyo mu bwesimbu atambulira ennyo mu bwesimbu yagala ennyo bwesimbu ttiimu yange yabannamawulire bwe neebanga erina kyeyagala okulungamya mu nsonga ezo ejagenda maaso n'okukola ekyo era nja kuba mbategeeza basebo ne bannyabo naye nga bwe mbagambye nvuddeyo ndudde kino kya addressing nga njagala bekeje begwenyalwe naye era nga mmanyi nti kulasti bagenda kufiira mu firimu yaabwe katika tudde okusoma kwange tekunagwayo twakomye nga maze P7 nga ngisomedde mu masomero 7 tugenze mu secondary senior 1 first term nasomera St Maria Goretti Secondary School e Katende senior 1 second term nevayo nengenda Brain Trust Academy e Rubaga enasomerayo kuva mu senior 1 second term mpaka senior 3 third term kuva 9-3 mpaka 9-5 senior 4 nage nasomera Kitante Hill School eyo nno Kitante twasomera ne bangangi bangi nnyo ba Master Paloti Batumumani ba Baby Kuru ba Rudy Boydemu bonna twasoma nabo Kitante tewankubadde abamu twali mu klasi emu ate abalala nga batuli mu klasi ya wakulu nkomye ku senior 4 mukoberere senior 5 first term nagisomera ku Alliance Advanced Secondary School e Kamwokya ogwali mwaka gwa 97 senior 5 second term nengenda Lubiri Secondary School wena inzeyo mu boarding ekyo mukisomo bi ndimweyo tamu yennyini mama wange weyafiire accident nebinsomera era nali nyina okuvaayo mweyo essomero eddungi erye Lubiri ka senior 5 third term olwo nengenda Kololo Secondary School wano ku Lugogo bypass eno kyenasomera ne senior 6 era mu November ne December 1998 nentula ebigezo ebya senior 6 bwebwo obulamu bwa Bobi Wine edha mwagalireyo nga bwali oba muleke because democracy nabagambye olondawo kikyoyagala
Democracy tekitegeza kubera nga government erina single party. Democracy tekitegeza kuvuganya. Gwe olaba Bobi Wine nga byasoma tabitegeera tomuwa kaluluko tokamuwa. Oli walaba nti Bobi Wine obulambo ya livinga bwa kisiru tomuwa. Naye gwe olaba nga Bobi Wine struggle je yayitamu nawe je wayitamu era nga olaba banji abajiyitamu then muwagire. Nze ekyo kye ngamba. Nze nsigala nkugamba amaanyi go gali mu kaluluko. Mwalabye people power oba nupu mukulonda kwa vubuka NRM yavuddeyo negamba nti yawangudde 98 oba 8 ku 10 ekyo kitegeeza mulina okwongera mu amaanyi muleme kuwanira buwanizi ku Facebook na biki nene ku ground mubereko itwala balayini z'abantu abamu abanupu nga balina kye bakoze ate n'ekirala nebaza nupu nti ku mulundi guno gwokka kwentegedde nti okulonda kwa vubuka kuba kwa bibiina byonna. Kwa bulijjo balimba abantu nti kubera kulonda kwa bavubuka benyale mu district. Nga abantu babitegeera. So nga other political parties zili locked out. Ne NUP ye political party eyajja neraga nti kuba kuvuganya nga kuli national nga abalala bonna. Kyenyinza ekyo kugamba. It is the final channel Zanera at SPV Graphics. Jagala opinion yo ku bulamu buno obwa Bobi Wine. Ojimpandikire wao. Does it inspire you or it doesn't inspire you at all? Kati yeye experience ya Bobi Wine. Kakweka video. Kaboom, the final channel will introduce really this channel. This is the best channel. Yo man. Omutima go we gukunda. Yo manya neku de final channel gukona. Mubere yonga gukunanga. Yo man, mwana mama mugamba muchamwe na mwana abali. Yogi abali abroad mwana mama. Tuwabuza konchi woli wona. Ulabiro mwezi nendu batata wabana ne muganda wangi waliwo channel ye tabu the final channel mwana mutukolele ibintu bya amanyi nyo the best channel we love you so much people get up being nominated for the first tigera tigera ku YouTube subscribe like nga positive comment nga bichemu yena yena mwana ino chikola anti gwe mwana mama anti bobo yagala okweyongera ko kuesa the final channel egenda kutusa message yo una bodikoze cyo abana abacu abavuga tegera mwana mwina wa muzi temanyi muto temanyi mukuru temanyi mukade temanyi muwavu temanyi munene temanyi mutono yeah. The final channel yukacha egenda kutuzisa obaka bona abo bwagala mwana wa mama yeah. Tegera the final channel mwana you do things in your way. Ne mwana the final channel mtu twala far away olaba tuli bulaya netu wategera bachali bafu. You do the final channel and really appreciate for everything you do. We love you so much yeah, guys mwana. Make sure that you really link up in Mubagamba bachali. Yes, Dubai. Bye. Ochegera bali US bali uwa bali Dubai bali uwa. Everyone. Kacha lai na ina mwana tumungatira mwana tumuteka ku the final channel netu kubira chindunga chachi. Yeah. Chamanyi, we love you so much people. Back to the X6 Ghana Pan featuring up. Don't you marry yonga wili jomu wana, we enjoying. Oh, enough. Gwewe na inaka video ko, ngo ya galu kampereza no kufaino channel, gena ku Facebook the final channel. Inono nyake nambe ya warid 0705880752. No kansi indikira, ne inkate kayo. It is the final channel. Zanera said SPV Graphics, I'm out.